Mbaniriza ku YouTube channel yange Chef Josh Omusiisisiisi. Era ng'olunaku lwaleero tutandise episode yaffe ey'okubiri. Ngenda kusaba otambule naye ng'oli nawe naliko ngenda kusaba osubscribe nga batona subscribing. Era oba tewalabye episode eyasoose omaize olabe eno ddayo olabe wagye twatandikira. Ngenda kusaba oliking episode ng'ogirayikinga bambi. Tambule gende ku muntu omulala. Kwata otwale. Mukadeze zino ojja kunkolera. Nzi wano mmaze. Tuyite wano. Kati terukube. Asalirawo. Pizza. Mama. Bitrese na mutwala. Nzije. No mukade chobula naze ne bana abakadde. Kati gwo muvubuka nga tetwagala kubonyabonya. Wino sikirungo bujireri. Kado sa watu etaganga mmeka. Ita muhimu. Ani zenyize Balasebo. Gwe omulugwala. Dani. Ulagwa akomya torofe. Mukadde n'ebyayi. Ezijamala. Ezedde n'ezempombo. Obumpombo otusala bufaanana butya. Tugende kati muli mu kisubi. Sebo yambuse endagala. Kali. Okay. Akitegedde. Kadi buno buno oluwombo. Kayulise. Kwata sebo. Ebuba bwakubaka ekitegeeza mukadde. Engatto ya mukadde. Mukadde nyumye mu ngatto kituufu mbanyi akalulumba wana akalulunka kuba kati.
Makati. Aha, naye. Mpola. Ah. Eh. Bili. Kata unaotwale special. Tirwatika. Nja kuzaayo wamu. Takasalirawo mukadde. Mukadde segeza endagala z'empombo tukozesa buno. Lulina okubalaganga nga lulamu. Nga terulinimu wadde n'ekituli. So. Kamanyi sala. Mukadde zino zonna nku. Zino. Baika bamanyi. Mukadde osojo nditetewa. Alright, mbakulisayo mu nnimiro gye tubadde ndowooza mulabye tusaze endagala ez'oluwombo ndowooza osobola obulaba bulagala buto ate tusaze ku butooke bwa ndiizi era mukadde wuyo awagala akambe. So obadde okimanyi tino obulagala bw'oluwombo buno bumaliza obbuyulubuza osooka n'obwanikako mu kasana ne bugondamukko nga tonaba bukwata bukalira nga bwe tugenda okuba nga tukulaga. So tugenda kusaba oba ngenda kusaba otambule nange ndowooza osobola wuyo mukadde ayulubuza atandikidde ku bulagala obw'oluwombo. Then ezigenda ossembayo z'endagala ziri ez'okusaanika zo ziraba nkulu kitegeeza tokozesa lulagala lukulu ng'okola oluwombo. Ddala endagala z'empombo ze tusibamu olina okukozesa akalagala nga kato then omaliza kayulubuze nga mukadde bw'atulaze. Omaliza okukayulubuza kwata osooka okaanikeko okaanikeko mu kasana then ngenda kuba nkulaga step endala. Then endagala ziri ennene z'olaba enkulu ze z'okusaanika amatooke. Then bambi ngenda kusaba kwata video like oba tonna bagikwata like etambule egende ku muntu omulala. Then oba tonna subscribinga osobola nga ofuna recipes za buli kanaku. Then ekyakwata osharinga n'omuntu omulala. Oba tewalabye party eyasoose please omaliza okulaba eno ddayo olabe wa gye twakoze gye twatandikidde. Then enkya tosubwa party ey'okusatu. Twagaye oluwombo lw'empombo bagibabulira ku ssanja n'olyoka oluyisaawo. Omuliro ogenda zoono nabono.
katobo na osobola okukozesa ng'emizingoonyo. Ozangambe babukolamu n'ekibbo. Ozangambe babukolamu n'ekibbo. Alright, jjukira nze Chef Josh Omusiisisiisi. So awo mukadde nga amaze otulaga engeri gye tuyulubuzaamu endagala zaffe, both ez'empombo n'ez'okusaanika. Kati awo nga tuli mu preparation bannange, nga tukyali mu preparation eno twasazeewo documentary eno olw'ensonga mpanvu tugikole mu episodes ez'enjawulo. Kati awo nga tuli mu preparation era nsinga ddala okwebaza ttiimu yange, mwami Muyinza, nyinamu David, nyinamu Fadi, nyinamu Douglas, bangi bonna badde behind, ne mukadde ne muzzukulu we ne muwala we bonna baakola omulimu gw'amaanyi kusobola okubeera nti neno documentary yaffe ebeera successful. Era kino nkikusaba tosubwadde paati yonna. Kati awo mwami Muyinza ng'akutte akakumbi ne mukadde nga bagenze okukola ki? Okusima muwogo. Okusima muwogo twasazeewo kwagala sooka kulaga engeri emmere gy'ogijja, because mukimanyi nti n'abantu abasinga temumanyi ngeri gye basima muwogo. Engeri emmere gy'ogijja okuva mu nnimiro paka w'ogenda ogituusa ku ki? Ogenda ogituusa ku ssowaani yo. So kyobula no twasazeewo tusobole okubeera ng'ekintu kino tukikolera nga kyaki? Nga kyanjawulo. So awo nga basikayo twandikiyise ekikolo, ekikolo kyaki? Ekikolo kya muwogo. Bannange ate muwogo w'omukyala eyeekuza yekka aba awooma. Ate kye mmanyi jjajja wange in fact eyanjigiriza kino, bw'omaliza okuggyawo ekikolo nga n'omaliza okuggyayo muwogo yenna ng'omaze omuggyayo mu ttaka, olina osikwata era n'osimawo ki? N'osimawo ekinnya. Bw'omaliza okuggyayo muwogo yenna olina okukwata era n'osimawo ekinnya, ate n'okwata ku egyo emiti gya muwogo gyennyini n'osimbawo ki? N'osimbawo muwogo. Era ako nako kankabawe abalimi, akabadi ako nako kankole ki? Kankabawe. So awo nga bamaliriza Efaadi ne mwami Muyinza ne mukadde nga bamaliriza okusima muwogo, so nga bamuleese ku preparation. Waawe tugenda okukola ki? Okukolera buli kintu kyonna. Ngenda kusaba tosubwa episode ey'okusatu. Fooka that tobako episode yonna gy'osubwa. Ngenda kusaba video bambi ogilikinge, nkwekayiridde bw'ogilikinga egenda ku muntu omulala. Ngenda kusaba okwate osharinge n'omuntu omulala. Njukira nze Chef Josh Omusiisisiisi omusomesa. Era nga tutandikidde mu Buganda, naye nga tetugenda kukoma wano mu Buganda wokka, tugenda kgenda ne muki? Ne mu cultures ez'enja. Era gwe nawe nange oli eyo ng'oyagala kufuturinga, oyagala kutukyaza ewammwe mu kyalo oba up country, yonna gy'oyagala okutukyaza, naye ng'ogenda futuringa otulage emmere eyo, engeri emmere culture yammwe, emmere engeri gyefumbibwamu. Ngenda kusaba ompatisapinge nsobole okubeera nkola ki? Nga nkukyalira. Nze Chef Josh Omusiisisiisi omusomesa. Tusisinkane mu part oba mu episode ey'okusatu. Tobaako episode n'emu gy'okola ki? Gy'osubwa. Gamba n'omulala.